Engineer. Wanji. Ogamba otyo owekitiibwa. Ndi bulungi ogamba otya. Ng'owotose wotose. Just obeera awo ate ngambe ki. Naye nga ndi bulungi. Naye ng'abaana ba social media bakuvuga speed. Wabakola ki? Baavu naawe tebalina byakola. Hey. Kati omwavu bw'atayasamira ku social media anaakola ki? Nze nteekayo kyenjagala. Nteekayo kinsamisa. Ndi wa bulamu bwange. Kitegeera. Anti kati abasinzidde ka video ke wataddeyo nga Maziga gakulukuta konza ate. Omugagga akola kyayagala. Omugagga takola nsobi. Kyabere nga bakimanyi. Yale bagusala ne bagamba ati nga wasizza omukyala omulala. Bagusala habwe mpasa kibi. Ati noza kukulu. Anti kibi. Ate baga kukulu ya mpasa kadwe mpasizza omulala kibi. Nze wange nzafuga era nzawasa. Yes. Ewange kyenjagala kye kikola. Kati so, aba basajja abali eyo nga tebasalawo mu maka gaabwe be baawasibwa. Kakati olunga pink avaayo nga naye agamba ebigambo ebinene we biti. Kati yayogera ki nga yawasa yagabayo muwala we nga wa myaka 10. Really? Yamugabayo nga wa myaka 10. Yes, kuba pink namulaba nga afumbiddwa nga alina emyaka namulaba nga mu mawulire. Nga akola emikola ono she was 17 by then I think 16 or 17 karate emikola jo jali wo miaka mukage mabegola ha baya inemeka ndibera 10 eh chidaba so kadimune mwe bintu byestuna ne just ndio mtu ngwe wabavude na kubukira but shawede kwa yagambi yabadasa aga bakuba yasaze obinze te bansagira ko sagara kumanyira sagara kumanyira era buli ali yaberenga akimanyi sagara kumanyira Oh, baby, because I'm watching my interim Mugwanga, or South Africa. Mwendi Mugwanga, Mwendi. What day? Mwendi. Is it when you got a tiny uncle, sir? I'm going to do a chakuria. Catawabo get a tiny chakuria. Odom Sanga, Yachimun, Ali Quaker, my Agara Maniri. Nobody blacker, I guess, long as I get the bad blacker and Miraji. Oh, They are to name Mere, Miraji, Mazeo, Tambu Kirako, the Sigura Mira. Amei tuveyo. Omugole yali atia. Omugole ali bulungi tena tabo. Ali waka omode. Oh. Ali mumbera ki? Ali mumbera nungi. Ali nze mwami we. Tumadde kwa noga ugena mtu alako out. Munsanzo wano. Agenda. Ya, agenda. Kwa tu gamba agenda zali dawa? America. Tolumiza nyo kwa social media hanyo. Gwichiru maano nevu oba anyo butwa. Kade mwako. Gwichiruma, anone kuvu oba anyobutwa agenda zaira mu America. Era omwezi guno agenda akebera alabe buli kimu kiri bulungi. Tusubire balungu. Inshallah. Mungu kasitaba na sazeo. Tukisaba banaye kati omwana oba agenda fana nani oba gwe. Alikira mbizonte ebyo bya mushala byera alikirira. Ata bira likira. Yayogeramu bubi. Biti ate. Yanga abazonte abo yalaba video ya abazonte bayogeza nnyo obulogo. Bayogeza obulogo. Tugambe tebaagaliza. Tuganye tebaagaliza babi nnyo. Manyo omuntu abukira famile z'abantu nga bali musanyu. Taba mwangu. Taba mwangu. Kati bizonto ne bano obawabu bakaki. Bewo muzeeko. Obalabanga abantu abali musanyu babawagire. Bana Uganda basinga bali bana mwali yose ne mwawukana. Messages kakati no babuza balose mutwawukana kuki. Abalabanga njagala ontwale. Simanya ingini ya wabaja tia kude onze wendi ndelede. Simanya ingini ya ndelede kuna singa broken heart. You am not broken. Esho mbele yunga mchimanya. Mi am okay. Tulipuru njini mchala wana. Be umulize dara. Mwe umuze. We shall confuse you until you mind your own damn business. Nenga tupade mtu wa social media. Ngo jijumbi dea. Bano wa fire. Teka ya kuwana yuguwa. Wa. Nakuwa mbuwa kumanyira. Sagara mbuwa kubucha kundi na magumba. Kwango badde nnyo muntu weri ateke tulenge dati oli nnyo ku social media nze chinzi jayo we don't ankula mbayo irombukira bwo yingira private life yanga mbayo nze temuloza anti wale wajjo kumanyira nsirike net bora bagamba anti akagaruka abadde ki mbu badde mulwana akagaruka rwadde nafunye ke nako kayinjawe anti baga anti wabadde mulwana bibyo love ye kutusizamu twale tulwana nani ne doctor Ah, doctor, sobolo kuruana. Doctor, sobolo kuruana. Doctor, wangu mchala aliso calm.
kakati bahobu gamba obusemba munayinze nkute kuba chimanyi saza nali bakulinde nokulindirira obugambo bonyinzo bagama ntibanange to never end in tears me and Dr. Ku to never end in what in tears, in tears. So buli agala okubuukira abuukire ku mikutu gye nze mba nakyenkoze ku mukutu ogwange gwange nina gona kawako kashyali se bakaje ku mutimbagano gwange naye maziga gabadde mangi doctor kuba gabadde mwera inginia kuba gabadde maziga nabadde ngalina I felt like crying and I cried and I felt like sharing it. I did share it neto ba wache yo sharing it densi Towa wacheje awo. Ke bamanyi bagalo chiita kubanga nzenze. Wacheje obachi that's me. Achi zini mbagi yabaddewo, wabaddeko okwanjulo oko. Ogo mukoro tulina mukoro kwetu abaddeko. Wabaddeyo. So ntumalirizanga guwedde bulungi kutamudde bulungi. Ntuvayo ntukomawe Kampala. Gwabadde gwani omukoro. Gwabadde kwa mchala bamwita Shakira kagere. Yali na nyina mukoro. Bade bagambo oyo mukazi gwe waziza ku kulu nabagambo kulu namba emu namba bbiri namba satu namba nya so abo bonna abasigadde abenyigaawo be bamanyi kale wambi nkatanjali watu kiloki nze ndabibwa amne ngamba yi wa simulabye mu a wallahi ya mu simulabye ko kwa ali araba jaja banga anti akya mulimu mugamba FC aba araba yesu muzo ya kirina Ado afuka geto UT. No geto UT now olade cho. Eh olabere mu myala. So kama maleza ndabaliwa. Se wakira mu geto UT sebo. Eh ukwatagana utana ye. Jangu wano, jangu. Akira mukole mwana sebo na umusajja gwanga damba sebo. Akira.